Okay, atuli ku Ugandan lifestyle. Mwabale nyo okumanga mtu gobelela nze waso Emmanuel. Muli mutyamu naje musinzi la bikono ja fe. Mbatumideko nyo eramba buziza ako buli awaya kadeko notega lifestyle. Tukwa ne Rose Constructions ku 0788847795. Banonye ko bakubire plans za mayumba bakuzimbire ne njuyo yebelestede. Okay. Munage wana Uganda buli chintu achifuruma. Techibula kachi bukira. Era. Techibula kwa theory chile mabiga. Esaz no talk of the week, talk of the day, theme jetuina ya coronavirus. Jumachi isimu kwele chango, COVID-19 dembite gira nyo. Coronavirus afuse coronavirus mugwanga. Muna agenga President Museveni, in fact mbaju kizane muna abengalo. President Museveni nga yakamala oku take o shutdown kugwanga. Obo kuimiriza ebintu ebisinga obungi nga amasomero church kereza ebintu ebirala bye mwategedde amateeka ge yayisize 13 agana afuga ensi paka ngina kuzisa kasatu mu bbiri waliwo omusumba sina musumba nabbi bwe bamuyita nabbi Jeremiah Mbuga ye Mbuga nabbi Jeremiah Mbuga omukulu ono ye nabbi wa kanisa ebanyikiddwa nga Fanero International Ministries eye mukono ona katambika droppings oluvanyuma lokuberanga coronavirus akuta kati wansine wakulu akatambika no kafulumiye kasasanya ku mikutu ya social media ejenja ulo nga omusajjo ono nabimbuga owe mukono ku Fanero International Ministries alagula oba alagula obunabbi okulagula obunabbi bashinjogere kya kitufu nga his prophesying nga alagula obunabbi to prophesize nga atulagula kubina jja maso ngenda kuzomeza 3 mulumu December echo chiro echikesa lumu January 2017 service eyo yaliongo na kuzomeza 3 mulumu December 2016 ebira transnight paka nga alumu 2017 echo chiro cha 31st gwega tuingira waka 2017 omusajja ono yayogera ebigambo ebyali bidali kensi ku bulwadde obwa pandemic disease obugenda okwapeninga obugenda okugwira ensi eno nga buli gwe bugenda okukwata tajja kuwona oluvannyuma lw'okubeera tebujja kubaako ddagala omusajja ono Mbuga nabbi bwatyo bwe yayogera era akatambi ku ekkali I'm very sure abasinga mwakalabyeko oba mutemuna kalabako mukanoonyeeko naye omusajja yemulabako yoyo akatambia kukabunye nyo social medias. Toso akawela peje zenye nukunoka funako. Kopi. Ngo msajjo ono alagula kuburadde obugenda okulumba ensi mu mwaka 2019. Bwogera genye bigambo bye. Byalwo emyaka ebiri emabega. Nobi kopi ani kuburadde. Almost happenings mu mwaka gwenyini gwe alagula. Kuba okuzizula nti coronavirus jali mu nsi. Twakizula mu December nga 3 mulu mundoza. Guno gwenye 2019. Kati tugenze kuingira January ngobade mutwele olode obulade buno majority yabasinga obungi abafunye obuzibu ku bulade buno tebasima tuse era basinga bafudde abalade abali omitwalo ejiri mwabiri sofa be balwade era abantu bali mukanana bibakafa tonna ulira nyo bali awo tiguni bamusibude ngafunya obulwadde okusira ku bigwa ndo msajja yagamba nti obulwadde buno tebugenda kubaako ddagala up to now disease center ANC yonna eyakunganidde China okunoonyeza ekirwadde kya coronavirus oba COVID-19 eddagala tebannabaayo kalungi kebazudde era tewannabaawo kintu kyonna kebazudde kiyinza either kukola nga vaccine oba kujanjaba bulwadde buno kuwona. Are we together? Kati ebigambo byayogera ebigambo ebindi mu kuraninga ku social media ebiri mukatambika nakalaga nti yakasabisa ngenda kuzomweza 3 mulumu December 2016 byonna almost byebimu n'ebigenda maaso naye abantu nga obamanyi bana Uganda abamu babuufu abamu si babuufu ababuufu bagamba nedda bino ebigambo bya bulimba wadde bituufu naye baga mabia biagunjidwao
abatali babufu bagamba nti nabbi ono mukulu mbuga owafanero Church International Mukono ye nabbi ekagwe baali balabyeko omutuufu abasigadde bali ku byabwe ndoza tutegeraganye bulungi so oyo ye musajja mumunonyeeko mwongere munonyeze katambya kuna mukawuliremu muwulire abasajja buli kigambo ku kigambo kirungi kwali kuliko n'omuvunuzi nga bwe yabinnyonnyola that is what is really happening yagamba obulwadde bugenda kuluma abantu tebagenda kuwa oddagala sofa libuwonya up to now tuli miezi ebiri ku esatu tena teri yafunye eddagala lya COVID-19 oba coronavirus amwanga guna gagiyo center America France Germany Israel Iran wa buli nsi gyomanyi etadde abasawo ku meeza banoonye vaccine oba banoonye antidote ejanja obulwadde buno libuze e China World Health Organization yakunganyiza abakugu ne bateeke China banoonye eddagala likyaganyo labika awe tuli embeera eriwo eriddagala lyo lemuli aliweezaako bweweeza nakutangira kukakkanya so ebintu bizibu bwatu baalya.